It is the final channel binde no. Ronald Mayinja. Ronald Mayinja waliwa katambika na katambula. Afudeyo na agamba. Banae mwachi mvuma. Mwachi. Te mvuma. Ebyo ufuzi webityo. Uwebele ango ino mundu gota kiriziga nyiza na yewa abamu imbi. Ruachio mkuba akachupa. Wanabamu subuzo noyo cheduka alie. Ronald Mayinja. Awande songa ze ruachi yavamu people power. Mbuye ya bela ngago, ngatambula ya mbale nkofida temutuka, ngabagamba labambega, labambega, labambega. Koyo wai, engeri jendi mbega, kangende jembegera, mberele daleyo era nasimusimulane nongo, ate nongo ya nyize nyabantu. Ngakata atenze mbamba dembega, ate wachiwe nsisi mude nongo ne mbagamba ngenze, ate munyiga. Ronald Mayinja uyo, kaye yogerere, kaye yogerere. Mutu siza angeno, nukwesa. Mo balance ze wonga mbiba nange ntibali kirawo njaga dukola njagala kizudenti emikono jangi jiringe oyagala okwashusha media kuvuma buli songa ateyo ndivuma kibango njagala ndoza tutam chips ezibadde zikoni moro oli kino oli ogubadde wonti ataba chikayo obuchupa jiwanyisa Wakoga mkuba akachupa biche duka ali ngosawe ni miroyi zibwatakuwa gire ngoteme ntwagala okola mumbere abalino okuyimirirawo olokuwa ntibunde ya kasuko okuchupa kino okuyimirirawo bundi batampagira okuchupa ku stage mbwana ba mulimi ngosawe olufa musubuzi bwana ba mu so echo kutambula nabyo sagala byo ndi part of them ndowoza nti omuntu asobola nina asigala ne business ye kuba iyo so na yama ingi okola okuchoka kucha sente Et aussi, il y a... Yoyo mkuru Ronald Mayinja. Anyway, ngaira inabagamba, ndi democracy, chitegeza, you can have a variety of opinions. In the political way. Osobola okusala wo, political ideology yone gamba, oliwa NRM, oliwa NUP, oliwa FDC. Chovola wa candidate tuwezeza. Chovola wa candidate tuwezeza ndo za kumi. Ogutali musango. Na ye, Sigala kugamba nti obugagga bwo buli mu kaluluko. Akaluluko kakube oba kalonde era okakuume. Okuuma akaluluko gw'obuvunaanyizibwa buli wa kugaba kalulu na kakuuma. Tokkiriza akaluluko katunda mu binyeebwa nalaba aba be baabanga ebbiri olukumi. Gamba yi myaka etaano omuntu agitunzeemu kitole kya sabbuuni. Faino chano wajiri wandi kidebaluwa anti mumpe ye chitole cha sabuni ya chotu chisobolo chikuwa. Ina ye, nge chobu gagacho, ove mundu ye yoku ruanyisa ikari ya karuluko. Kawe chitibwa, abantubo naba ulirize, buliomu ayogera muulirize. Then odeka, ukakanoga mbena ye kunsonga zinogundi za ayogede. Akaluluko ange nkamua, obasikamua. Hii, akaluluko, chichobu gagacho sigaza kati mweno time. Tuli ndabulinzi runaku electoral commission rene gamba nti kati kulonda yeba president kubanga okulonda kuna kufigibwa kwa ba president erotero okulabanga okulonda kwa ba president wekugwa ebife ebiddako abantu basobola okuyita wawo ngati bategedde mugenu labo muntu bamulangiride nti adachi tiyafunya obululu butano kubibiri naye engeri abantu je bataze kulondo no yawangude kitegeza kaluka following Okuva kuka president paka ku LC1 ngogoberera akalulu ako osobola okubeera nga emyaka gye 5 ogisechu walinze president Museveni agamba sechu wa your future with him
kwa mukwase future yo Bobi Wine nagamba a new Uganda ani FDC tugamba chi sinaba kubitegero sobola okumbulira awo FDC ne tugamba one people one Uganda yombadde manyi anthem moto yayo justing andoza waliwo agenda jibasindika ku buli campaign anyway kankweka video kano yes tukomeona tera it is the final channel zanulo alongside SPV graphics mwana temwera bira wano wetutandikira wetutegera netukuwa mauli lego na politics entertainment post twala tugende byonna anyways it's the final channel da DA the final channel iranga wochi ulira the final togera kusanga yondala yona and guys don't forget our projects wetutegera Hey, Happy Faces Give a Smile project mu December mwa na chono nacho sobode. Eno chano ya fe nga wojulira the final chano tuino jizimba tuli mtwalo mwenda. Guno mweka tuino kuweze mtwalo 10 na che. Na alo achitegede kuwila mkame ngare zaman. Yes, the final chano. Them call me Henry Val Fresh. Ali Fresh is that I'm your tell you no. Straight out of California. Wanu wensinzi lila nange. Nembone wala la ona ona. My brother, big up. Zanero mwa na chaka. Kabichokola. Chano tukena kujongira yo. Shisege. Sija kusuka wano nakorwa lero wabula nkujukiza anti no Happy Faces Give a Smile project ekyagenda mass era mu December tugenda kuba tuyamba ku bantu abatalina busobozi bulungi basic needs chaite give back eyo nga eita mu the final channel Happy Faces Give a Smile project ne Kawechipa Uganda Kawechipa NGO eyo je tugenda okubanga tukolagana nayo okulabanga tuyamba ku bantu mu ngeri emu obendala basic needs ze tugendeko Zetugendo okubeerako okusinga twagala nnyo bita binatumenya naye nga tubikugabira mu ngeri ya Christmas. Yo ale Christmas will come. Ali December mujja kuba mulaba video zezo. Naye nga tugenda tandika gaba mu November, late November. Tusobola okukwata video zimala ezo bawa. So by December mujja kuba olaba ekintu nga ddala kitambulira ddala nti. Final channel yatuukiriza era nga we tweyama. Sigala nkugamba akalute katwawula. Akalute katwawula buli muntu asobola okuba n'endowooza ye ey'ebyobufuzi oba ey'ebyobulamu oba ey'obulamu endowooza yo tekwawula ku munno waliwo abamu b'olaba nga bayiyemu nnyo omubiri kama musajja eggwingo oyiyemu omubiri bayiramu ddala omubiri waliwo eyayimbye n'agamba muzeeyi ayiriddewo nnyo abantu omubiri muzeeyi mumuleka ayiwewo omubiri naye gwe ogugo toguyiwaawo toguyiwaawo yiwaawo kaluluko Iwao kaluluko kubate wesimbiewo. Kati wabate wesimbiewo. Wadabango kukaya na kususe. Kini very simple. So wala kusala ono gamba kansirike. Kambi mamazi ni no msaji ya gamba. Ati buli muntu wa musabe baluwa ye yobu gezi. Kubata kiri zanti buli ya inendo oza. Alinama gezi. Oso wala kubate endo oza. Echo chochili given. Everyone can have an opinion. But how good is your opinion? Over how wise is it? Chetunizo kugamba. Kambi wano. I'm out.